Media. Nze mube mubi bange gwe gwe manyi, kubanga nze bwe nali nonda, era nze bwe mba nonda gwe njagala, nze sekwekangako, era nali mubambadde ebimyufu, ninga nze wadde wali wanantuulako nti naye agenti jangu nze kumama, oba agenze oba asigalawo, nze yewange. Kati kumama siyinza kwawukanako. Nga bwe tuze ffenna omuluka gw'ekitatya kigalo, era tusaba Mukama Katonda ono atukwatireko, kubanga ffenna nga bwe twewaddeyo, ndowooza owulidde abadde abamadaada bonna bagambye bonna bakyuse, ate olabanga ekyo tuli ku kituufu. Nga bw'otwesize, naffe tugenda kwesiga ku luno obuwanguzi. Omuluka gw'ekitatya tewali agenda tusinga nga Katonda waali. Era tusaba abantu mwenna abazze wano mubeere bagumu, temuwankawanka. Luli bagamba nti bacoordinator be balyamu olukwe, era twagala tujje ku bacoordinator omusango, tugambe nti ffenna twaliyo ne tuwera nti ne tugenda kukola ki kuwa omusajja akalulu. Era kuno kye tusaba ng'omuluka gw'ekitatya, ffenna tunaakwatira awamu, omuluka gwaffe gugenda kufunamu. Era gaffe, Mwami George Nkumaba, tukusaba tube tuba tukoze omulimu ogw'amaanyi ng'omuluka ogwaffe, tokwerabira. Nga mukulu kumama tumwagadde nnyo, tugijje mu ntobo ly'omutima gwaffe. Si kugamba ti waliyo atutumye, teba waliyo atugambye, nedda, ffe tumwagadde. Amazima ga Katonda, b'ekitiibwa bonna basanyufu, era bw'okoona ku kigambo Honorable Kumama ayagala kudda mu kalulu. Baga, eh, Kumama ti musajja oyo, bannange, musajja yali musajja mulungi nnyo. Njagala obe mugumu ti Kitatya yonna ng'omuluka bali mabegawo, Kitimbwa yonna nga sub county bali mabegawo, ssebo. Lwaki bali mabegawo, ssebo? Olw'ebirungi bye bakulabamu. Wandibadde nti waseereramu katono, ssebo, ko kubeerawo. Nange ndi mukulembeze, okuseerera kubeerawo, naye twagadde step ahead. Ogenda kusituka, ssebo, nga we tusituse, nga we tuze gy'oli. Honorable Kumama y'omutuufu ajja kusobola okutwala ebiteeso ebyaffe bye tuteesa, abituuse eri omukulu, okuleka bano abeekweka ne bagamba nti neekweseko ne mu nsiko. Nedda, ffe twagala omuntu anaagenda butereevu atuuke eri omukulu, atuuse ebyetaago byaffe bye twagala. Nali muwagizi wa Madaada bwekyambeerawo, nga ndi muwagizi wa Madaada, siwagirangako mulala, naye ensonga zino ezimpagiza Kumama, ensonga ziri bbiri zokka. Number one, nagenda okutunulira mu bantu bonna ababadde abakozi abakola obulungi nga yekumama, nga nerowoozako nze zekka, teriiyo omulala eyantuma nti genda owagire Kumama. Sebo mukama wange, teriiyo mulala, era nawe kamwa kogera tongambangako tijangu ompagire. Ekirungi kiva wala. Twateeseteese, abamu ne babeerawo nga bakola ki? Nga batulemesa. Ye Setaani atambula n'omutuukirivu. Tugamba tutya? Tuzze ku lulwo, tuwaddeyo ku lulwo, tusazeewo tumenyeke ku lulwo, tusazeewo tutambulire wa mukama wange. Mukulu Kumama, tandika okwogerera ebintu by'okoze, tandika n'okubuulira abantu ng'okutta omuzindaalo. Kiki ekibeera mu paalamenti? Mu paalamenti ekibeeramu omuzannyo. Ate togenda nga otoyagala gavumenti eyo nolowooza nti bajja kulowoozaako, tekiriyo kujjako okugula. Kati miliyoni 100 zabawadde n'azisayininga, mwafunye meka ekitatya? Ekitatya mwafunye enyumba ewedde, luli nga yali tagimala, ng'ate asuubula enuni, luli nga yali tagimala. Kati enyumba ava kuyitawo wali nga bbanga miliyoni zaabwe 100 ze bamuwadde okumugulirira, banga buli mubaka wa palamenti bamuwadde 100. Kati eri takyagenda mu NUP gye yandibadde abasakira, takyagenda NRM, tajja, alinga mbuzi ndaawo. Teyaza kiggwa, terinyira, tezaala. Kati ali mu Nuupu, ali mu NRM, kati agwawa. Mulonde abantu bemumanyi. Nze namuganda wange Honorable Madada mwebaza byakoze byonna. Nze ne bwemwogere talina kyavunaana, kubanga namuwa ebisanja 3. Anvunaana bannange, namuwa nekisuuka mu kimu nemuwa ekyokusatu, naye nze anuma yekumama namuwa kamu, nali sitabana kumwetegereza nga mumukubye ettale. Kale nno bassebo ne bannyabo, okujja kwammwe kumpadde just oba oli awo maanyi okukirowooza ku nsonga eyo, kubanga nga mama wagambye babadde wano, mubadde muluka gwakuna nga bajja baŋŋamba ffe kaakati ffe emiruka gyaffe tulekere, ffe tugenda kukola akalu kaffe mu miruka gyaffe, kuba ffe tumanyi kyetwagala. So n'okulonda si nze enoonya akalu, nenzija nenoona nembeera nammwe nenjogera, naye nga kale temukagala, temusobola kumpa era temujja kumpa, naye akalu kemuvudde bwe bati mugenda kwekolera akalu kammwe, ate mugenda kujjuza bokisi zammwe balangire. Zo omulimu gwange gwokka kwewaayo okubaweereza, kubanga mukoze ki, mumaze okulonda. So nsaba basebo ne bannyabo, byonna ebimwogedde mbikkiriza, tusobole okukwasaganya nammwe, kubanga njagala nnyo okukolera abantu. Okusaba kwammwe sikulinako buzibu, naye omulimu omunene guli gye muli mmwe, mumugenda okudda mu byalo munoonye akalulu kaffe akasobola okuntwala e Kampala. Akange mumanyi bulungi, akange kanziza wano. Nze ngenda oli police station nenteekamu, kanziza ka wano, tekantwala Kampala. Naye obwammwe bwe muntuma kasa mubuweza bwe bugenda okuntuma e Kampala, nsobole okusumulula n'okudaabuliza bino byonna ebyali bisigalidde, nsobole okubikola bingi ebisobola okutootula saawa eno. Ina olukalala luli wano, olukalala lwamaanyi, naye sigenda kulusoma bonna. Olukalala luno lujjudde byakukolera bbaale, luli wano papula 2, ate nga bisoboka bino, naye mwenkolera bino nga wano muli London baale wenkolera ebintu byo, ate nga bisoboka kuba okukwata amanyiwo n'okubikola amanyi n'esente weziva amanyiwo. Kakati omulimu gwammwe just kunoonya akalulu nakuntuma tulyoke tutuuse ebintu bino. Papula lulu nojja kubasomera ng'obudde butuuse, n'esisaawa eno olw'obudde. Mu omulimu gwammwe gwokka kunoonya akalulu nakupeereza bannaffe basobole okutegeera kye tuliko. Olw'ekisa kyo omusajja ono tumusabidde buwanguzi, era ekyaluli tewali kwetonda, naye twamanya omuyaga gwajja, naye Mukama twebaza bwebaza olwaleero ebyakumama tubirabako, kubanga tubitunuulira. Bwe baba nga tebabirabako, ajja kubategeeza biki bye yaleka mu paliyamenti nga bigenda kukolebwa, ate era ebikoleddwa ne mu kiseera kino nga bikyakolebwa. Kale ekisa kitengere bulijjo n'okwagala. Weebale ku lw'abaduwa n'abazaana bo abafunyiza engalo zaabwe n'okuwaayo ne bawaayo. Weebale Katonda mu ggwe Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mukama abeere nammwe. Kute naffe tusazeewo tubagobeere nga bannakita ffenna omulundi gumu, nga naffe tugenda tusuubira tujja kuba bakyakulabirako gye bujja. Ffenna tuzze twegatte wamu, buli muntu yeetaaga munne, abavudde wano abavudde ewala, tetwagala kusosola, tetwagala nga mutalina kusosola, naffe tugenda kulaga tugalaga okusosola. Tuli bamalirivu, tusazeewo, tetugenda kukyusibwa.